Oluvannyuma lw'empaka za beach soccer eza Copa Salaam Beach Soccer Championship okumala ennaku eziwerako nga zizannyibwa mu ggwanga lya Tanzania, empaka zino zikomekerezeddwa mu butongole nga ttiimu y'eggwanga eya Sand Cranes emalidde mu kifo kya kubiri. Amawanga 5 ge geetaba mu mpaka zino era zigenze okukomekkerezebwa nga abategesi aba Tanzania ekikopo kino bakyeddizza oluvannyuma lw'okukuŋŋaanya obubonero 9 okuva mu mipiira 4. Sand Cranes mu mpaka zino ekuŋŋaanyiza mu obubonero 7 okuva mu mipiira 4. Burundi ekutte kya 3 ng'ekuŋŋaanyiza obubonero 6. Seychelles ekutte ekifo kya 4 ng'ekuŋŋaanyiza obubonero 5 ng'ate Malawi yeesembye nga tefunyeeyo kabonero konna. Guno gwe gubadde omulundi ogwokubiri nga Sand Cranes yeetaba mu mpaka zino nga ne mu z'omwaka oguwedde yamalira mu kifo kya 2. Beka Resabula, BBS Telefina, Gambuuze.